Singa Uganda bwe yafuna independence yagendera awo, Uganda would be a far better place singa teyali mu lutalo olwa 1980, olwa 1972 up to 1989, olwa 1981 up to 1986. Infrastructure yonna okukubwa, Abaganda okutuuka okwavuwala n'Abasoga, Jinja okufuuka ghost town. Jinja yali industrial hub, industrial heart ya Uganda, era nga bagamba nti amakolero gonna gali Jinja. Pulani zonna bazikuba ku ttaka. Zonna. Oba teyagamba ng'akomawo mu 85, gwali mu 1980, bwe yalinnya e Bushenyi n'avuunamira ettaka n'agamba, "We nakoma we ŋŋenda okutandikira." Nga kyategeeza kye kintu yakoma okutulugunya. Development, yazimba amalwaliro, every district ng'erina amalwaliro, yazimba amasomero, every district ng'erina amasomero, enguudo yali azikoze, healthcare system yali agizimbye. Yali akoze eki? Agizimbye. Yali agizimbye, naye byatandika okufaafaagana kasita bamugjako mu 60s, mu 71. 71. Naga nti, ah, ate n'abayiikira bakola kinene nnyo. Olutalo lwa 79 lwakola kinene nnyo okudobonkanya ebintu byonna. Naga nti, "Dda we nakoma mu nteekateeka we ngenda okutandikira." Jjukira yali alina enkola ye, alina okuzimba amasomero, alina okukola enguudo, alina okukola amalwaliro. He was really a visionary leader. Singa Museveni yali tegenze mu nsi n'abantu eruweero tebandifudde. Tebalifudde. Tebandifudde. 500,000 kwa kakadde nga bwe records bwe zigamba. Kati oli Tebalifudde. ngadde awo nti waleeta emirembe, ate nga siga omanyi logic, kyova olaba eddiini zatta logic. Bantu balowooza. Tebalowooza, kubanga wandiga, ok, yaleeta emirembe, gyo gyavaawo gitya? That question abantu bangi tebagyebuuza. Kuba bw'obuuza gyavaawo emirembe Ono gyavaawo okugireeta, gitya? Kiki ekyali kituuseewo? Ki ekyali kituuseewo? That is the history. Ate nga gwe bagamba yagireeta alina contribution nene ku kugitabangula. Okugitabangula, kuba yenyini akyogera, Amini yalayira leero enkya Yagamba nemutandikako. Tamufuga namutandikako. Kati n'Amini bimu ku bikolobero bibagamba nti Amini yabikola. Bayekera be babikola. Bajjukira bye babikola. Bayekera be Ne babikola. Mwami Museveni mwali. Mwali. Kati ani Amini yabajatta abantu oba mwami? Actually tuba twetaaga, bwe tuba tugenda kutunuulira history wa Uganda, nduza twetaaga okuddayo tulabe twatabanguka kuvaawa, kuba bangi nnyo abagamba nti batuleetera ebirungi, batuleetera, ate be baleeta ne biri. Kambabuulire, it's time, it's time. Bwe mutaayogere, bwe mutaayimirire, zibasanze. Katonda aliyimusa ensozi ne zoogera, enfudu ne zoogera, enkima ne zoogera, ebikere ne byogera, abaana abato balyogera ng'abakulu muganya okukola ki? Okwogera. Waliwo ka Pastor story. Solomon Male Mulunzi. Tell the king is not dressed. Akaana ke kasobola okugamba kabaka nti tayambadde. Tayambadde. Ng'abakulu bonna batya. Nagamba- Batya okubakwata. Namugamba. Batya okubasiba. Kaakana, "Daddy, tell the king is not dressed." Tayambadde, ali bukunya, yalowooza ayambadde. Eh, tayambadde, tayambadde. N'alyoka azuukuka. Bonna ne batandika okuyimba ne kabaka naye n'alyoka azuuka. Eh, ekitegeeza bano babadde bampaana buwanyi. Singa ne pulezidenti waffe akitegeera, Museveni, nti abamuli ku lusegere bamuwaana kuba balina okumulyamu. Olowooza takimanyi? Bamubuzabuza. Kankubulire, okimanyi nti bukyenkya, bukyenkya nga NRM evudde mu buyinza, ababadde bagiryamu ne bakuba enduulu Ayi, ne bazina amazina Ai, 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 ai. ne bagatyabula, aga nti aa, teri twali twewogomyewo. Eh, bwebogobe. kintu akimanyi, kyali kivundu. Ya, mwe mwamuwanga n'akalulu, nze saakamuwanga. Ti ate wayambalanga yellow, yellow, nze nagenda kulya.